Divisional coordinator Wachira at a honorable speech at National Gate. Oh,
mugaino kumanga galaba, mulaba muntu tisizi. Nemba igiriza, abatamanyi kyakkola, nembabeerako, nembayigiriza, nembalaga nti kukole kino, wavaamu kino, okola bw'oti kivaamu. Si ekyo? Tembalaga baweereza ssente ne musirika. Mugende mbayigirize, mbatambulireko, mulabe nti waliwo ekivuddemu. Kati twalese zipiki zizino, naye zipiki zino sizaakuteeka ku ofiisi. Zaakongera ssente mu saako zammwe. Si ekyo? Buli saako yabawadde pikipiki ssatu ssatu. Nti saako epiki ezo bwe muziteeka mu bizinesi zammwe za boda boda, ziyingiza ssente buli lunaku. Ate ne kibayambako okwongera kufuna obuweereza mu saako zammwe. Nakyo ne kyongera obuweereza ate ne kibongerako okukolera obugagga. Si kyekyo? Era ze zino ze tunaase tugenda zibawa. Aye mpuzi kangamba nti bannaaye, buli omu alina okwekolerera. Kati ke mufunye chansi, temugita. Tandikwa baana bwemale. Si kyekyo? Ebikolwa ebyomenyi by'amateeka byewalira eddala. Omwenge, enjaga, obwamalaaya, bambolingi, tukole ki? Byewale. Mumpulira, omwenge gwonoona emibiri gyaffe. Mumpulira, enjaga eyonoona okutegeera kwaffe. Obwamalaaya buvaamu obulwadde. Gambolingi atunafuye obwongo netuleka okwekolera netusuubira nti abaakapapula bagenda okukyusa obulamu bwaffe ate kitaiki so ebintu ebyo mukole ki first of all sooka okwebaza omukulembeze w'eggwanga His Excellency olw'okukyaza mu State House nga 31 n'ekyokubiri okutuukiriza obweyamu n'ekisuubizo kye yali yakola okukwatirako abaana ba ghetto okufuna ssente ez'okukozesa emirimu gyabwe yategeera obulumi n'obunaku bwe tulimu tusobola kujja ssente mu banka abamu tetulina ndanga muntu ebyasako olumu tetubitegeera bulungi n'ayingira mu nsonga n'akola ekintu omukulembeze omulungi kyakola first of all sooka okwebaza omukulembeze w'eggwanga His Excellency olw'okukyaza mu State House nga 31 n'ekyokubiri okutuukiriza obweyamu n'ekisuubizo kye yali yakola okukwatirako abaana ba ghetto okufuna ssente ez'okukozesa emirimu gyabwe yategeera obulumi n'obunaku bwe tulimu tusobola kujja ssente mu banka abamu tetulina ndanga muntu ebyasako olumu tetubitegeera bulungi n'ayingira mu nsonga n'akola ekintu omukulembeze omulungi kyakola njagala okubeebaza olw'okweterawo obukulembeze bwammwe ate n'okubukkiririzaamu ffe kituyambye nnyo nti ghetto structure kati eranze simbya makanda efuuse ensonga buli omu gyakola ki gyayogerako twatandika naye buli omu abuuza ghetto structure kyeki kyekino sako zino ne pikipiki zino n'ebintu ebirala bingi ebijja okujja ebigenda kututeera akasente mu nsawo obumenyi bw'amateeka bwongere okukola ki kukendeera so nze nga akulira ekitongole ekirwanyisa obumenyi bw'amateeka ndabira ddala pulogulaamu ebibala tutandisa okukola ki afande buya tuli mu kukompayiringa abafunye ne projekiti zaabwe zibalagenda kukola bizinesi babateereku ekitabo kopi bajja kuba nga bagikuwa ate bagiwa State House Controller okubeera nga tumonitaringa buli kimu kyonna ekigenda mu maaso nga tuli wano olwaleero okujaganya okufuna
ebyo president wa fomulungi biyali yatusubiza sebo controller madam Jane Baleche twalo mukisa guno otegeza abatali mu state house nti olunaku lwe twagenda twafuna sente zaffe mu bujjuvu era zaatuuka mu sako zaffe era abantu bangi bali mu kuzifuna era netwala omukisa guno okutegeeza nti abantu bonna basanyufu bagenda funa piki zaabwe era olunaku olwaleero kye kituleese wano okufuna piki ezo nebaza nnyo pulezidenti w'eggwanga pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni asobodde otegeera omwana wa ghetto na biki byayitamu tukyusiza obulamu bwaffe era n'obumenyi bw'amateeka tebukyaliwo mu ggwanga nga bwe bwali luli.